Ba videographer na abalala ne bagenda ku location ekola chi eddako shoot je twagenda ok shooting outdoors yade ne moto mugambe nti mugambe nti tugenda kudda mwalekera okuba kuba agenda kuba andi bakononera anti live jagala abantu bafuna obaka bonno kubanga abantu bafulumiza ebintu binje bibi nandi kuno ko licha ngena maso kakati munange ne tugenda ne chiunya na gamba tuparking ku ka store baita yo time for 10 yobate for 10 afunire abantu abetukoze na bebyo okulia nebyo kunywa twaparkinze emabali go lugudo muganda wachi unya na parkinga mu maso ge moto kaje twabaddem newe twaparkinze wabaddewo abana abato na abantu abakulu nga bakutte emigo n'ebirala bingi nga bayimba yimba obuyimba n'embuuza deno aba bantu storage n'angamba abo tobafaako bali mu bintu byabo bya culture so nabadde nesibye flag ya Uganda mu bulago nga tugenda okwata outdoors ngenda kuba nyambadde flag ya Uganda Buna furumye wabadde wabachala wabadde nga bana wabwerwa abalala nga bote bali kwabo bantu nenga bali yao abachala ne band recognizing nga bamanyi Jesse Palaso ne basembera ne bansanyukira nyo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 ny
nyo yandaze ndoze time December kuba namusanyukide nyo yabadde yabadde ne sati we namusangide ngeri kolo ngasitegeza radio and Weasel and Weasel nemusanyukira nyo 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 naye munange nadiso kuingire maruka yo musajjo yo najisimbula nandeka kukubo bankube banzite ne njigoba hantu ne bankuba emigo ne bankuba amayinja emikono gyange giraba gyonna era kyannaku nti wali omuntu ali eyo asobola okwogera ekintu kino ekisemberayo ddala obubi ne bankuba ne nziruka nga sikyasobola kuddayo mabega mmotoka gye ziri bwe nadduse ku kkubo nga buli ali ku kkuba nkuba nga bwe bakuba omubbi ne bankubira ku kkubo ekkubo lyabadde bize nga n'abali emabega bwe bangoba ne nziruka nina omusajja omu gwe nasanze ku kkubo ng'akutta ejjambiya nga ntayiza gye nzija nziruka ngenda naye ng'ate emabega sisobola kuddayo kuba bali bangi ate nga nina mmuyitamu ekyomukisa omulungi omusajja nadde mmutuukako n'ensibamu n'awuuba ejjambiya neeyitawo ne mmutomera n'agwa kati ate mumutomera nange neengwa bwe nagudde ne bankubira wansawo amagulu gange gonna amaviivi ne bankuba ne bankuba Katonda nanyamba olani mugonge eno yonna nina amabobo nnumizibwa Katonda nanyamba olw'amaanyi engeri gye ninamu ku maanyi nti ndi fiiti ninsituka bwe nasituse nga bansika enviiri waliwo yankutta enviiri n'azisika nga sikyalinawo gwendaga kisa kya Katonda ne mbeesikako ne ntuuka tayimu nga mpulira ne ŋŋamba Katonda Katonda ndabika ŋŋenda kufa leero nga mmaze okkikkiriza kubanga nga gye nziruka simanyiyo buli gwe nsanga gye nziruka beeyongera kwegatta ne bawera bangi bankube banzite omu eyankutta enviiri bw'ati nga mwesikako nga yeekaŋŋanya okudduka nkutta essaati n'enviiri ne mugamba brother naŋŋamba brother what when you don't like us in your country and you come to ours nansamba ne mwesikako ne nziruka nga saagala kubako n'omu kubanga kyadde kigenda getting a worse mba nziruka ne nsituka ku kitaala emmotoka emu ekyannyambi yadde ejja ku kitaala ebakubanga tewabadde bitaala nandibadde mufu emmotoka ne ntomera ne ngwa ku bonnet bwe nagudde ku bonnet ne neetooloola emmotoka ne njikwata olujindugule nga ndajanira omusajja ali munda mu mmotoka anzigulire nga njikoona endabirwamu bwe nti kubanga nadde nziruse nga mbaleseeko ka distance katono naye nga bakyajja nga beeyongedde street ejjudde bwe nasise emmotoka bwe nti omusajja n'asimbula emmotoka olw'amaanyi g'okulwana era ndabye mwana abantu waliwo yagaya ngu yagenze n'asika n'oluggi lw'emmotoka ye ne luteggula nedde lutamenyeka muli muswaza muli bantu babi nnyo era mukama abalamuze ekisa nakutte oluggi lw'emmotoka nga ndulwanyisa odduggula nga luli locked gali n'asimbula omukonda gw'oluggi ne gummenyekera mu ngalo ne mmanya nti obulamu bwange busigadde ku kisa kya mukama ne nziruka ne nyambuka aliwo ekikubo kye nayambuse ngenda okutunula wansi nga badde bangoba kuliko nga babiri abalala balabika baawekedde ne baggwamu amaanyi ne mpeta on my left mpeta on my left ne ngwa mu bantu abalala era aba xenophobia nga bakuba guy yadde ava Nigeria nga n'obulamu bumuweddemu kati nina omulala gwe nalabye ku intaneti okwo oba musiru oba yasomesebwawa mbu wategedde otya mbu mu Nigeria kale ebyo ebibuuzo bye mubuuza abantu mmwe omusajja baadde bamukubye ng'obulamu bwe buweddemu nga ba South Africa bamubuukirako bagamba just because you from Nigeria you stupid bitch nga takyasobola era ayina okuba yafudde
kati n'entunula nga babadde bango babakyali mabegako nabano benguddemu nga nabo babi nenzikakana nefuula nti teri kigenda mu maaso nentambula mpola mpola ngenda okulaba nabo bakyuka bantunuulira naye nga tebankoze ki tebannategeera oba ndi omu ku bo oba siri nga bali mu maaso mukama nannyamba wennyini we nadde ntunuulira nga waliwo essomero oba ye Tefoten High School nga waliwo essomero ekikomera nga kikyali kiggule zaabadde ssaawa za lwaggulo zaakunnyuka nenziruka nenyingira ekikomera nayingidde ekikomera budde nga buwongedde nga bukutte ekikomera ky'essomero kyabadde nenga garages nga kuliko enzigule naye nga nzigule ekitundu paka wansi nenziruka nenekweka munda mu garage mu kasonda nensirikirawo nga simanyi na kyakola sente zange zonna zinabadde nazo baazibbye ekyanyamba essimu yange yabadde mu mpale engeri gye twambala empale zi tight jeans ngeri mu nsawo ya maaso tebaasobodde gitwala nga simanyi kyakola nenzigyayo essimu nga siinako airtime nengezaako contactinga abantu be South Africa nga mbakubira ku WhatsApp gwena nga benkubira tewali akwata awe nagendedde live nammwe nembabuulira mu mbeera mwendi nga neetaaga obuyambi mba nkyayogera ku live owa security najja akuuma essomero najja nemmundu pisto ng'agiggyeeyo n'ambuuza gwani nemugamba muganda wange nze ndi musajja muyimbi nva Uganda sibeera wano simanyi kibaddewo sazze wano kulumya muntu actually nazze kukola business mu nsi yammwe sajja nangamba ova Uganda nemugamba nangamba nva Congo obadde ki nemubuulira story gye mbabuulidde nemugamba naye in fact nina kyenerabidde okubagamba bannayuganda bannange nabadde nziruka ku street omusajja wejjambya we namwejjiddeko ng'emmotoka tennankuba poliisi n'ejja ye South Africa nga n'amataala gaaka ku poliisi nenjiwubira nga nkaaba nga ndi mu musaayi poliisi n'entunuulira neeweta buweesi n'egenda kati eno wekandika wali ku mukongo omukongo n'amugamba ava Congo nemugamba bambi nyamba naggalawo geeti y'essomero abantu ne babeera bangi ne beegatta ne bali abadde bakuba omu Nigeria babaamuse ekyo mukama yamanyi nga bali bweru beekalakaasa bagamba owa omukongo mutuwe omukongo ng'amanyi olulimi lwabwe ate ng'alina ne pisito omukongo n'akubira poliisi poliisi eyabadde okumpi nejja era nenfuluma naviiriddewo mu mmotoka ya poliisi neŋŋamba abapoliisi ndina abapoliisi bannammwe abandabye nga bankuba tebafuddeeyo owa poliisi nanziramu bulungi nnyo nti bagambye nti nammwe bwe bajja ewammwe temubaagala ate wano mubayisa bubi ova Uganda nemugamba Uganda naŋŋamba mbu mwagoba Yvonne Chakachaka ate mumweyagalira mu nsi yaabwe mukwatiramu vidiyo nenyingira emmotoka mu mmotoka ya poliisi nga tutudde ne banvuga ne bantwala paka ku bannayuganda bannange nensanga Norman ne Solidi ne bannyamba ne bantwala mu ddwaliro ne promote yandeese Juma ne bagenda mu ddwaliro ne banzijanjaba era ne bampa ekitanda gye nsuze nenvaayo essaawa eno naye nga bantu bannange ekyenjigezaako bagamba mukendeze ettima nze nadde nfudde mu ddakiika entono ennyo era ndi mu bulumi bw'amaanyi palasoka nkubuuze mawantu nga wewole palaso baddeko n'omukazi bannyonnyoli baagala kumanya ojjawo ekintu kiniojjawo ekintu kinibyogerako ebyo sagala kimenya n'omutima oliogamba nti wadde n'omukazi sisobola nakyogerako South Africa mwe mubeera South Africa waliwo ekintu ekyalayisi wano ng'omukazi nti osobola oku tekisoboka sagala nakyogerako sagala kwegatta ku busirusiru bw'abantu ng'abakakensa kakensa bulijjo mumalamu amagezi naye amenye omutima
Mwana zesimu ina kwa buzivu. Sika kensa, unupromota juma gira. Gundi ya bade, gundi ya mweleza, ya bade kakensa. Kakensa. Nyenge ya mwade video ya kagami. Kagami. Itali ntufu nga gamba, mtiyazi nansi ya kanishita. Okay, no problem. Nde siye nsonga ya ni. Zenja gala kuogera, naba, ntu hawa ya mirinde. Bana ni mnusikilize konjo gireko nago. Nja gala kuogera naba, ntu, haba mbele deo. Abanyimiriddeo sagala kwogera n'abantu ba mitima mibi kubeera kino kyantu seko lwa ba mitima emichi emibi ekyo Katonda yanabalamula bakakensa n'amagezi gaabwe osegera nze siri sijja kola mulimu gwa Katonda bankubye muno mu lubuto wano wanoma simanyi oba ndi damaged munda bankubye eno ama bloka emikono bagikubye emigo bagitemye Ingalo zange zino zonna zolate zikyalina maliba wano olaba wano. Olaba n'omusayi guyita mu bandage. So sola kudda mu magezi ntegera yabo bantu. Anyway, kyenjagala obagamba na Uganda bannange. Kintu kino ekyantuseeko kisobola okutuuka ku ggwe oba ku muntu gw'oyagala ng'ali South Africa. N'ekirala ffenna tusituke bannange companies ziri wano zi MTN zikolere waffe zikokakola n'obulango tulaba bwe South Africans nakola ndaba movie za Steve Biko ne tukabira wamu mbiseera bya apartheid tata wange yazindaga zisarafina Nelson Mandela bwe yavaayo ffenna twasanyuka ensi yonna yagala Nelson Mandela bannange ensi eno bannange lwaki ani yabanyiza ani kiki ne banna Uganda bannange Mfe, nga sina abana bange bye nkoleredde. Anyway, nenvayo, nensula mu ddwaliro, ndi mu bulumi bw'amaanyi. Njja kuba bulungi, teri na kigenda kunnemesa kola bye nina kola. Kababe ababoogera ebyamafuku leka kibeki, neera nina kyo, the South Africa, ne bwe naba naajimbira mu kagaali. Newe naba naba suso kuja. Newe tinaba chi sigenda kujisa zamu. Abo ba cowards. Nenga banange wa mabaganda bange. Mubeba gumu. Ndimulamu. Just simanyi. Mpulira obulumi wano. Bungi nga buva mu lubuto munda. Kuba simanyi bibanku bisiza. Nina obulumi wano. Ndio ndijukire jinjanga ngude kutaka ekitafali kye bankubye. N'ebirala nebye bantemye n'emigo n'ebyo si bikulu ekikulu bulamu bwe bugagga njagadde kwogera nammwe mba addressing all of you abayimbi baani should stand up ngenda kuba mbateera images bwe nabadde nfaanana nga sinagenda mu